eyali mukyala wa Jacob Oulanyah. Omukyala ono kyaddaaki naye avuddeyo n'abaako byayogera. Nagambye subscribinga onyigena kade oleme kusubwa mawulire gonna. Yes, fena tumanyi nti essaawa zino abantu mu Acholi region buli omu yeebuuza ekibuuzo ki ekyaviiriddeko omukulu Jacob Oulanyah okufa, kubanga tebannafuna ripooti ntuufu ku nfa ye. Abamu baaliikinga amawulire aga taata wa Jacob Oulanyah ng'omukulu agamba nti omwana we bamuwa obutwa era yabimugamba nga tannafa. Naye kyaddaaki olunaku olw'eggulo mukyala wa Jacob Oulanyah yavuddeyo naye n'abaako kyayogera. Omukyala ono yagambye nti kyannaku nnyo nti Jacob Oulanyah atuvudde ku maaso olw'ensonga nti abadde mpagi nnene nnyo mu bulamu bwaffe ate naddala mu ggwanga oba giyite region eya Acholi. Omukyala ono n'avaayo n'agamba nti gone too soon, farewell to you Jacob, and may God receive you and forgive your transgression, your memory will live forever. Nayogerawo olulimi lwabwe olw'engulu olugamba nti what ma be la water. Yavuddeyo yabyogedde olunaku olw'eggulo. Omukyala ono fenna tujjukira nti yamuwasa nga 19/2013 omukolo ogwali ogw'amaanyi era nga gwaliko Archbishop Stanley Ntagali wali ku All Saints Cathedral mu Kampala, era nga reception yaabwe ne General Yoweri Museveni yaliyo n'abakungu abalala bonna baaliyo. Naye mu mbeera eyo nga 17/2016 omwezi ogwa June, High Court Judge amanyiddwa nga Alexandra Nkonge Lugadya yavaayo nabanga asazaamu obufumbo bwabwe. Oluvannyuma ababiri bano buli omu n'akwata gage. Era omwaka oguwedde omukyalo ono Among yavaayo nabanga awasa Omumerika amanyiddwa nga Derek Allison. So webityo webyali ku mukolo gwabwe, ate omukyalo oyo byebyo byavuddeyo nabanga ayogera ku nsonga zino, nenga Acholi region tetudde. Acholi region ekyayagalira ddala answers ku nsonga zino. Kankuleetere amawulire ku nsonga y'okuba nti waliwo abeesimbyewo n'omululu gwe bayolesezza. Likinga, commentinga, mwatwera o subscribinge wano ku Pregen Media.